Ma'id. Allah jalla jalaluhu yebazibwa tumutendereza mu kitiibwa kye subhanahu wa ta'ala, era nga tumulajanira sebengera n'emirembe ku mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allah yagamba nti wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu ssalihati watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Sura eyo esangibwa mu mujjuzo amma, sura nyimpi nnyo mu mpandiika yaayo, so nga ate ngazi mu makulu gaayo. Bwe yali atulamira sallallahu alaihi wasallam, yatugaana okubeera nga tusisinkanye ne twawukana, wa illa ng'omu kuffe asomere banne suratu al asr. Imamu Shafii rahimahullah ye kyeyava agamba ng'asomye essuula eyo al asri nti Allah ne bw'atandira ese mateeka malala, n'abeera nga mu Qur'ani yonna yatulekera essuula ki emu, suratu l asri yandibadde etumalira kubanga ekuŋŋaanya buli makulu gonna g'oyaga. Kyova olaba sallallahu alaihi wasallam kyeva agamba nti naweebwa ebintu kumi, ebintu bitaano Allah byataawa bannabbi bannanga abankulembera, naye mbintu ebitaano mbaka Allah bwe yamuwa yagamba nti naweebwa jawami'ul kalima, ekkuŋŋaaniro ly'ebigambo. Allah yapanga ekigambo kimu naye ng'amakulu agakivaamu magazi, nga kirimu ebigambo eby'enjawulo by'oyinza okukiggyamu oluvannyuma lw'okukifuna. Ebagani naweebwa ekkuŋŋaaniro ly'ebigambo. Naye Shafii agambe nti Allah ne bw'atandira esi essuula endala zonna n'atulekera essuula emu, suratu l asri, yandibadde etumalira. Allah bwe yali atandika essuula eyo, suula y'e Makka nnyimpi nnyo, ina aya zaayo nnyimpi. Bwe yali agitandika sallallahu alaihi wasallama, bwe yali agitandika Allah jalaluhu yagitandika bilkasam, na kulayira. Bwe yali alayira, abamu tugamba nti yalayira mulembe, naye bo abaasinga okutega, abaatusinga okutegeera Qur'ani Allah subhanahu wataala gye yatuwa, batwaga nti Allah kyeyali alayira yali alayira akaseera akayise ku muddo nga talina kalimu karungi kaakoledde mu kaseera, edakiika ettaano oba ssaawa nnamba oba ddakiika asatu nezikuyitako nezigenda nga zigendedde awo ffa. Bwe bakubuuza ky'okoze mu ddakiika ezo, ky'oyinza okulaga ewa Allah nga tekirina. Kyava Allah subhanahu wataala alayira akaseera, omuddu atuuka mu maaso ga Allah ku nnaku lw'enkomerero nga Allah agenda okulamula wakati w'ebitonde, agenda kulaja n'agambe nti ya hasrata ala ma farattu fi jambillah, nga kulwebyo ebyampitako ku ludda lwa Allah wange. Bw'aliba ayogera ebigambo ebyo byonna, Allah yagamba nti wahum yahmiluuna awzaarahum, nga yeetisse enguguye wagenda okwogerera ebigambo ebyo, so nga mu nsi yalimu naye nga tafaayo kukola ebyo Allah byamwagaliza kukola. Kati atuuka mu maaso ga Allah yejjusa ku biseera ebyamuyitako byeyamalanga ng'ali mu mupiira, byeyamalanga ku baana bakyando b'oyitako ku kkubo, bwe lwa n'ayitawo naawe n'oyimirira awo olabe, byeyamalanga ku mayirungi, byeyamalanga mu kunywa emyenge, kyagamba nti ya hasrata ala ma farattu fi jambillah, oh nga nzikiridde nga nnafaafaaganirwa nga nnalaba ku
ebiseera ebyampitako ku ludda lwa alla wange nga sirinako enkoleddeyo. Alla yagamba nti ekirumukaabya bw'atyo, wahum yahmiluuna auzaarahum kaamilatan, nga yeetisse enguguye ku mutwe gwe nga nzijuvu. Alaba bye yeetisse yali tagwanira kubeera ng'abyetikka, naye lwaki azze ku olwo n'abyetikka? Wal asr, olwokubanga alina ebiseera bye yamala mu bulamu obwo obw'ensi, n'amala essaawa bbiri, n'amala essaawa nnamba, omuddu ali awo ageya gundi, ayogera ku gundi, ayogera ku gundi, ayogera ku gundi, alina eddakiika asatu ge yamala nga yagamalira mu bintu ebitaali namu mugaso. Kyava ajja ewa Allah we atandika okukaaba zinsanze, nga zinsanze oyo wa anna lahu dhikira, nga takyamuyamba. Bala mu biseera byo byonna bw'aba nga Allah yatugamba nti ya ayuha alladhina amanu ttaku llah, wange omukkiriza nkulamira tya Allah wo. Waltanduru nafsu ma qaddamat lagat, ne bw'obanga oli buli ssaawa tunula mu by'olina olabe ki ky'okulembeza enkya. Singa nfiira wano, singa Allah ankoola, nina kye nnyinza okulaga eyantonda mu buwangaazi bwe mmaze ku nsi? Oba bwakakeerera ku makya, ki kyenkoze ku ludda lw'eyantonda nkozeeyo? Bw'olaba tolina, ojjukiranga aya eyo Allah gy'agambye nti wal asr, Allah alayira akaseera akeddakiika abiri. Ebiseera bye twamala mu mawuledi nga bakuba amataali tuzikira, ebiseera bye twamala mu nnyimbe, ebiseera bye tumaze mu mipiira, ebiseera bye tumaze mu kampeyini z'abyebyobufuzi, ebiseera bye tumaze mu bintu ebitasaana, ng'omuddu amaze ennaku nnya n'ekaawe taddayo, wabula ali mu kampeyini omwo atambula. Wal asr, jukiranga akaseera ako akagenze. Singa bukyenkya Allah n'akutwala gy'ali, osobola okukamunnyonnyola nti nakakolera mu kino? Olabye oli Allah gw'ayogeddeko mu suratul an'am atandise kwejjusa joya hasrata, ng'okufaafaaganirwa kuli gye ndi, nga nfaafaaganiddwa, nga nnafiirwa, ala ma farattu fi jambillah, kwebyo ebyampitako ku ludda lwa Allah wange, nayine bye nnali nteekwa omumukolera. Filhaqiika saalinamu, ne bw'ogenda wali ewaffe ku lubiri osanga abantu nga bayingidde ku makya ssaawa kkumi na mmeka, kkumi na bbiri ez'okumakya, bajja kuvaamu enkeera ssaawa kkumi na bbiri. Naye ya hasirata, akaseera koomazaawo essaawa kumpi abiri mu mmeka, mu nnya, bonojjeewa Allah olizimulaga nti wano nnali nkolawo ibaada yo oba nedda? Ebbanga ly'omalamu owino, ebbanga ly'omalamu owino, mpaka agamba nti ahabbu lbilaadi ila llah masajidwa, ife mu nsi muno ekisinga okwagalwa Allah kyalabanga akyagala nnyo muziki. Wa abgadu bilaadi ila llah, n'ekifo ekisinga okuba ekibi ennyo Allah kyanyiigira kyasunguwalira, aswaquha, bwe butale bw'ensi eno. Kyokka ate mw'olina okunoonyezaki riziki, Nabbi yagamba nti addunya mal'un, ensi eno nkolimire n'ebyo ebigirimu, n'agamba nti okuggyako okutendereza Allah, n'ekyo ekiyamba kutendereza ani? Allah. Timukatale omwo mwokedde ku makya abaffe ofiiriddwa oba okayingiddemu n'oganyulwa, kubanga omuddu ayinza okuba nga abadde mu owino ng'omudaala gwe alhamdulillah emmaali gy'ataddeko ekkirizibwa okutundwa
ya halal. Weta msajja watu wako ula abadu jango gule. Aliku halaliwe. Walata ingi ya duwa ya jisemienga ingi la mukatali. Bwama zukula ya gala kwa tesentezo. Atuariraba anabe mmele balie. Weta chechimula fubanya. Weta chechimutawanya. Boberanga siye mbera kuori. Wala asu. Jukiranga akasera akakuyiseko ngori yao muruari mori imbagana buliomwa yogera chara vye ngewa alla mbigambo vye mwogede tehiri mukarunji waddakabu nagat inna linsana lafi yukosi mtu akasera akabera mukufafaga nirua akagenze ngatoga ambia konti subhanallah akagenze ngatoga ambia konti la ilaha illallah akagenze nge salaba sadde to sadde akagenze nge zakaba juwadde gotowa akakuyiseko kolindo kwa ya galila munti omwako ogumazeko nge nako elisa tumwenkaga Allah za kuwanga ajizanga takuse bobala mwesa enako obebisera Biyo zize wa Allah o. Obala bimali. Nina kwebisa tumwekaga. Singo tula no wala. Umwezi kumwezi. Ebisera biyo inzo kula ganti naam. Ebisera bino nabimala. Nga chenkola ankole echo Allah cheyanzi kilizo kola. Safi wa. Nafulamu empera mubiyo. Wajijo kwesa ngangoronda mbironi. Wacho bironze mu. Ngebisere vila levisi gade wali mkufafa aganirua yole wali kuleta ngolaba akasera kewamala ngogenda kuzika muganda wa musilamu notula wali nomusalira nomusitula nomutwala omuteke muntana ngechakutwala tewagenda kubera anga lwa kubayini somo manyi nyo wabula wagenda ofune kumpera bali kulaga akasera yake sawe ejo wamala obe sawe bili ogenda kwegoma nti oh kale singa na wangala anga bwenye chovola langa Allah tugamba musuratul fatih musuratul fatih ti awa lamnu amiruko ngaba ntubagambi Allah wawe turabbana wahumu yastarikhuna fiha ngabantu wonna baggweredde muliro baalimala Allah okuyingiza bayingiza muliro bagamba Allah nga bali muliro gwabwe rabbana ay Allah abisarna byonnabye watugamba tubirabye watugamba ati omuliro jeegunya tuyizeeki tugulabye Ebene lejibia tugama nchi wabite kamuliro. Tubirabie. Wasami'na. Ama tuga figona. Tuga gulde gauli debuli insonga. Nefarje'na. Tukusabachimo. Tujemuliro tuzeyo kunsi. Tusanywe. Vachi tudayo kunsi. Chetuma tukulaja nilo kutuze kunsi. Na'malu salihan tukole emirimu emitufu ejatu itakonga tuchari munsi labo jejusa okaka sizanti wali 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 oteke bwokole la Allah neyo wafamu nsinga torikoze katuwa mazokufa otukeli Allah nga Allah mazoku salira wanti wafamu nsi ngoganyo kuri ya chenku gamba yingiro omuliro tagenda omuntu kugana agenda guyingira kubanga awulidde ode mazo kufuruma weba alima lokulya oda ngefulumye bwalibe eramulire banga amgame rabbana oh omulezi waffe Allah absarna byonnabye watulaganyisa tubirabye Teichi sigadeo che talabie.
atewa sami'na amatuga fegaba zoku uli atuchejede nefarjena tukisala chimu tubo nerebe tujemu lilo tuzeyo kunsi nambia nwachi wala ajana lakomeo Allah ya wensonga zaabwe echiwa echiwe gombesa okudda kunsi bamugamba tina'mal salihan chetuba tukisaba tuzeyo kunsi tugende munsi tuddeyo tukole emirimu emituufu pima taraktu mwebi bie nalika mzakete ninabia wangamu kola nembileka nenzi zaayo mbikole songa walinga munsinga ebagga amanti wala asi jukira akasera kojo kojo sizamu mudu walima lokula janabu atyo ngako ole ya mutonda ngamu subiro kufaye deboze rio mwangu kerio chigonje rio buzade akugambe Allah antikare nkujemu aliri ndanga tari ulira alari yao ngedeboze rivaye limuanu kwa larimu gamba ngana wen kugamba uruare ero nti awalamu no amiruko awalamu no amiruko ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara Abdullah owange Maryam owange Joiria sakuwangaza emyaka nga myaka jennakuwa obuwangazi bwosanyuka olwaleero bwowangaala mu nsi ba myaka amakumi ameka anagawezi sagakuwa emyaka egyo nali mmanyi nti gyenkuwadde alina amagezi gimumala okumuyamba okwebuulirira nawe wagikolamu ki bwewangaala wafuna ki onomugandi nali mwaseno la wala asir inna linsana lafi khusr mwaseno omwo mwewali wagambira nti wafaafaaganirwa mwaseno omwo mwewali wafiirwa tewafunamu karungi essaawa gyewamalamu ennamba yaviiramu awo ntegereka mu nkuuka gy'ogenda okuyingira wafiirwa essaawa ekkumi n'omunaana zewamalamu wafiiramu awo inna al insaana lafi khusr muntu agenda kukaaba ng'afaafaaganiddwa ng'alaba ebiseera ebigenze takyasobola kubiyita kukomawo wawala byo bigenze bigizeeki bigenze onejjusa onooganyulwa ewa Allah teri kwejjusa ivaolaba yagamba wala yu'udhanu lahum fayatadhiruuna Allah tagenda kukkiriza muntu yenna kwetonda ku lunaku lw'enkomerero kwakyasa ey'okwetonda tegiraki teriyo omulamu wandi badde oyagala okwetonda wandi otonze okyali wano mulamu obwensi wala asir inna al insaana gyali yawuwangaalira ng'oyambadde akagweya akatangaavu okasaaliddemu essala ya subuhi nedduhuri ogisaaliddemu magaribi bwetyo mpaka lw'onoomaliriza isha oli mukufiirwa ogenda kwejjusa ebiseera ebyo bye wamala ng'osaalira mu bugoye bwobwo kubanga Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yatugamba agamba mukyala we Aisha nti ensallati lmar'atu omukyala singa asaalira fi thawbin shifaafu mukagoya ak'oluwewere fasalatuha batila essala yo gy'aba asaaliddemu aba amaze biseera eba nfu gyendi ewa Allah wamu tabonyabonye tasadde biseera byamaze mu ibaada omwo mbaka amugambye nti essala ye eba nfu so nga buli nnaku mwosaalira oleka omudaala agwo omwowino oleka omudaala agwo mu sawuli yaako olese edduuka lyo akeedi batambula buli omu anoonya ssente gw'ogambye omwana ngenze kusaala n'ojja ng'oyita mu kanyigo kaawo k'owino
bakutemeza ebisawo, ono akulinnya, ono akutemedde, lwaki ojja owagaanya ojja mu muzikiti? Emaali y'ogirese ewamwe wino obikkiddeko awo. Mukikuba emaali y'ogirese oleseemu omwana gwe wajja eyo mu kidoolindo yatunda. Obwesigwa entaakubba obulina tolina, omaze gamulekawo nga kangende mala okukola ki? Okusaala. Olaba amaanyi g'owaddeyo, olaba obuvunaanyizibwa bw'owaddeyo, olaba ebaaziinye bw'oyanukudde. Naye bw'ogenze okujja mu ssalaayo wano nga Maryamu osaalira mu katimba, lwaki abantu bakutomedde? Olugoye olwo luddugalidde ki ng'oyita mu b'emigugu? Olugoye olwo luddugalidde ki ng'oyita mu batunda emmere? Bakuyiridde supu jjozu ng'oyitawo ojja osaale? Ki ekikuleeta okuleka emmaali yo? Ogamba ngenze kuyimirizaawo ibaada. Naye agambye ti ensallat elmaratu, omukyala singa asaalira fi thawbin shifafu, mukagoye ak'oluweere, fasalaatuha baatilatun, essala ye ebaafu, oganyuddwa oba ofiiriddwa. Kaifa anta ya abdullah, kaifa anta ya abdallah, ya sulaimanu, ya muhammad, ng'olese emmaaliyo n'ojja osaale eswala ttaano dduuli ogisadde n'empale osaalidde mu esukka obukongobule. Walasiri, walasiri, wazza muzikiti ng'esaawa zikyali mukaaga kitundu, weeyuna, olaga imaani ejjudde, olaga imaani ejjudde, olaka ŋŋende nninde ku swala mbeerekaawo. Naye Abdullah azze okusaala empale yeesukka obukongovule wano, yagamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ti thalathatun, abantu basatu, la yukallimuhum llahu yauma alqiyama, Allah tagenda kwogeraganya nabo ddoboozi lya kisa, wala yanduru ilaihim ilaihi, wala yanduru ilaihim, Allah tagenda batunulako, wala yuzakihim, tagenda bawonya muliro, wala hum adhabun alim, balina ebibonerezo ebiruma, balina ebibonerezo byaki? Sahaba gwe bayita Muadh ibn Jabal n'amugamba nga awulidde omubaka ayogera ebigambo ebyo, n'amugamba nti khabu wa khasiru man hum ya rasulallah, nga baswadde abo, khabu nga baswadde, wa khasiru nga bafaafaaganiddwa nnyo, man hum be baluwa ya rasulallah. Olabigambye akosinemeka, agambye nti khabu baswadde, baswadde, wa khasiru bafaafaaganiddwa, babiiriddemu awo, be baluwa ya rasulallah. Bwe yali atandika sallallahu alaihi wasallam okumenya, yagamba nti almusbil, yenna akweyesa, tegereka, yagamba nti almusbil, yenna gwolabanga empale yeesukka obukongo bule, wakad khaaba man dassaaha, aswadde oyo akozesa omwoyo gw'ebyobujeemu. Mwosaalidde dduhuri, mwajja okusaalira asiri, mwajja okusaalira magaribi, mwajja okusaalira isha, ne subuhi z'osaaliramu. Sala mmeka? Taano yaumiya. Nabbi agambye nti abantu basatu Allah tagenda batunulako, naye omu ku basatu gw'ayogeddeko agambye nti almusbil, akweyesa. Akola ki? Akweyesa. Kanzu, kanzu gy'okweyeseza, mpale yo. Lwaki tobaamu nsonyi Abdullah? Lwaki tobaamu nsonyi ya Sulaiman? Kuwulira kigambo kya mbaka kyakugambye ti man jara thawbahu fi salatihi khayala,
munti enakerencha nasalira mu rugoye na yenga rusuko obukongo bule na rusuko obuki obukongo bule yagama kyeswalajo osalidde mu rugoye olwo tekuonya muliro swalajo osalidde mu kanzo yekweya tekuonya muliro abanga abakichwale esuki ze mwambale ezo ezikweya mwosalira abanga abawase embaga zino enkafiri ebikanzo ebyemireera bye mwambala ne byera ettaka eswala gy'osaliramu tekuwonya muliro aye tekuwesajjana tekuwonya muliro ayogera bw'atyo y'oyo allah gwe yagamba nti wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidu lquwa tajja kwagala kwenga ayogera lwaki ofaafaaganirwa okutuukaawo lwaki mweyita nti mugamba mwagala allah wammwe naye nga temugiraki temumwagala mummwe mulimu abadippi ebisaati mubyambala ne bwe kiba kikoma mu ntumba okyambala mummwe mulimu abeenaaleemu ebisaati byammwe ebyayero mbaka bye yagaana abantu okwambala mubyambala kubanga olaba ekyo okyagala mulimu aba FDC ebisaati byammwe mubirina mubyambala era ekitereka kya buvunaanyizibwa toyungako kitali ekyo mulimu abaaseno mwambala ebiwala ebimpi naye allah agamba nti okweyesa olugoye ogaana allah agamba nti okweyesa olugoye ogiraki n'olusaaliramu esswala ng'okotesa omutwe naamu abakulaba balowoozanga atidde allah kubanga ekitwe kyonna okimalidde wansi ne weerabidde nti olugoye lw'osaaliramu terusaalirwamu nti ogukotese naye olugoye lw'osaaliramu terugiraki terusaalirwamu naamu kyagamba nti khaabu wakhasiru abdalla oswadde ofaafaaganiddwa ani oyo almusibiri akweyesa naamu kyagamba nti wal asri enna al insaana lafii khusri muntu ali mu kufaafaaganirwa rukaya keteeteyi kojja okusaaliramu n'osiba leesu olowooze nti olimbalimba allah tamanyi nti munda oyambadde kateeteeyi k'oyunzeeko leesu yo n'omala okukava okufuluma mu muzikiti wano wabweru wali olinnya ekigere kaleesu n'okasuula ebweru n'osigaza kasikaatiko ne bulawuzi na allah omubaka yatugamba nti alinuhunna bwe tukusanga tukusabire nti allah akubonereze nti allah akusseeko ekikolimo bbi yagamba nti bwe tunaagaana okukolimira kale tulekeyo fainnahunna maluunaati ya allah yabakolimira dda ntegereka lwaki oyambala bwotyo nga bw'oba ogenda okuziika ya fatima ojjayo kibodingi n'olaba nti agenda okuziika tayambala mpale n'ojjayo kibodingi n'ogiraki kyoyambala kubanga olaba tosaanirayo wal asri ekiseera ekyo ky'omaze mu ssalaayo oviiriddemu awo toganyuddwa naamu toganyuddwa ewa allah akalungi tekaliiyo essaawa z'omaze ng'oyenda toganyuddwa ojja ewa allah agenda kukubonereza lwaki oyenze nga yaggaana lwaki oyenze embwa oyende naawe oyende embwa oyende naawe omuntu oyende njawulo kyeri wakatiiwo nayo nga allah yagamba nti walakad karamna bani adamu omuntu namuwa ekitiibwa wankizo wankizo ku mbwa wankizo ku mbizzi naye ojja otyanga ggwe rukaya ojja otyanga ggwe sumaya abasajja munaana beetoloolera ku ggwe n'embwa ekuŋŋaanya embwa zinnawaayo kkumi
nawe oyina mukaago ogukwendako nga Allah yagamba nti wala taqrabu zina toyendanga wala taqrabu zina muddu weegendereze obwenzi buleke noyenda bagenze okumaliriza nga Allah akugasse entumbwe ku ntumbwe ginnawaayo bakutadde mu ssanda ssatu bakuzinze ogenzeewa Allah akalungi kaluwako ogenze nako ne janaba ez'emyaka ekkumi janaba gyonaaba Allah yagamba onaabe janaba ng'oyenze yagamba emugendo eri bakyala bammwe munaabe bwe mbanga mweroteredde munaabe yagamba oyendanga naaba yagamba ne bakyala bammwe ogenze n'omusabe wa kitaawe bw'obeeranga naye naaba nagamba weerootereranga giraki ola byombi wabirese yagambye nti bw'oyendanga lwaki oyenda ebiseera ebyo by'omaze ofaafaaganiddwa ewa Allah akalungi tewaba yagambye nti wal asri inna al insaana lafi khusri muntu ali mu kufaafaaganirwa okaaba zinsanzi ewa Allah kalungi kikoganyuddwa genda kukuba embuutu genda kukuba embuutu kubanga omwaka gugizeeki genda kubeera ebweru mpaka ssaawa mukaaga kiki ekikubeezaayo sanyuka nnyo nti kubanga okoze ibaada nnyingi zoozirina Allah yagamba nti atagenda kufaafaaganirwa alyo illa allaziina amanu wa amilu ssaalihaati watawaasau bissabiri watawaasau bilhaqi watawaasau bissabiri ntimumeka bina nti mubantu abali mu nsi abatagenda kufaafaaganirwa illa allaziina amanu okujjako oyo anakkiriza Allah n'ategeera nti Allah ali omu abdallah n'otojja enkya ku jjumaa siro olumu nojja bukubirira olwala abantu bava mu byalo bajja bazunga bajje mu kibuga nti bakole sente olw'olumu terubayitako nga tebakoze kubanga bw'otokola sente nga lumu oyinza okufa nga togize eki nga tozifunye n'osanga ekirowoozo ekyo nga ne Mariyamu akirina n'osanga ekirowoozo ekyo nga ne Kasimu akirina ne Abdullah akirina era jakkeera kkumi na bbiri waakiri ekintu kyakitunde rayisi waakiri akitunde rayisi naye abeere ng'afunye ku ki ba mwaka guyinza okuggwako nga tafunye olabi bw'okaafuwadde olabi bw'oli omushiriku bw'osuubira nti bulijjo akugabirira zonna zonna z'ofunye omwaka oguwedde z'ozimbyemu ennyumba z'oweereddemu abaana ozikola lumu lwaki okkiriza nti eriyo akugabirira riziki eyiyo yagisumulula lwaki abantu eriyo abaavu ng'ate buli omu adduka nga lumu akole bonna bandifunye ekikyogenda okukola oba mu kufaafaaganirwa oba tokkirizanga Allah kubanga buli ssaawa ogamba Allah n'omulimba n'ogamba nti alhamdulillahi rabbil alamin otenderezebwa ggwe omulezi w'ebitonde nkimanyi ggwe ompa kati ate ozze omwaka gukuwe ogambye nti Allah otenderezebwa ggwe otugabirira naye nkyogenda keero gy'okole omwaka gugire ki kubanga bw'otookoleyo sente nga lumu omwaka guyinza okuggwako ng'obwavu bungi bonna Allah bye yawabawo amagezi kyabadde omwavu yenna akeere nga lumu waakiri atundeyo siringi ebi obugagga abaamaze obukuŋŋaanya okugjako omukkiriza okkiriza kyo okkiriza Allah nti waali kyakulaba mu buli ky'okola watawakkal ala alhayi Allah yagamba nti mwesigamire mwenna mwenywereze mwenna mwekwate kwoyo omulamu allazi la yamut atafa mwekwate ku mulamu mwekwate ku Allah omulamu atafa naam temwekwata kutaddeewo togeze okwekwata ku bazekketta kubanga baamwokya n'afa togeze okwekwata kubuuza abali awo togeze okwekwata ku Yesu kubanga yetaliiwo togeze okwekwata ku Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kubanga yafa kwata amateeka ge yaggamba togeze okubaoganze Muhammadi bw'ankulembera mba mpangudde oli mukafiri nga Peter bw'afaanana
kubanga yafa wabula akwagala kutwala mateeka ge ye yakusomesa amateeka ge yakusomesa kwayagala ojiriki leto gama ntibwempita Muhammad ndi ila hadharati habibuna Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam chatusi choro wangu dokafu wadde kubanga ali Madina tatambula kuvayo kujawadi uberanga buungu tufukutamanya luwarabu yo mgame choro kujja kwa Muhammad wano ai Allah nkusaba ofanagana na gadi Maria nyaffe nyina Katonda tusabire mwembia njawulo noli temuina njawu wekwate ku Allah watawakkal wehwesigamire wenywereze ala lhayi kwoyo omulamu alladhi la yamut atafa alladhi yaraka hina taqum wonnawo oyimiridde manya nti akulaba oyo akulaba wonnawo obooli naam akulaba wonnawo obooli toyinawekweka toyinawookolera zambi n'atakulengera akulaba alladhi yaraaka hiina takub gweba weekwatako yooyo yaakulaba wonnawo obooli ntegereka akulaba woobooli olwalo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atakulaba olwalo tagiraki wafa kyovaola abwe yasoma aya ng'agambye sahaba gwe bayita Masuudi amusomeremu Qur'ani bwe yasoma suratu nisa natuuka ku aya egamba nti wa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida buli babutya Muhammadi ng'andeese buli bantu ne nabbi waabwe naawe n'oleetwa nga ggwe mukama waabo bonna yagamba Masuudi nti hasibuka komaawo yagamba ngenda okusitula amaaso nga amaaso mutunuulira nga amaziga gayiika lwaki ogenda kujja Abdullah oyimirire mu maaso g'omubaka nti nali musiraamu ng'ebiwale bikweya ogenda kujja oyimirire mu maaso g'omubaka nti nali mugoberezi wo ya Rasulallah nga mubutuufu tokolangako byeyakola kyava Allah atugambe nti watwagala obuwanguzi twesigamire ku ye kwe kukkiriza Allah kubanga ye Allah hayyun la yamut mulamu tagiraki tafa tabulawo la ta'khudhuhu sinatun wala naw yesu yebaka nagerageza ne bamuzukusa buzukusa akaseera ako keyamala nga awungu tutategeera olwani yali afuga ensi watawakkala ala alhayy Allah la ta'khudhuhu sinatun wala naw wagamba okwesigamira kwagamba ti illa alladhina amanu yoyo Allah tebaka tasmagira atemula mutafa yagani alladhi yaraka o yakulaba hina taqum wannawo boli abantu bonna oyinzo bekweka naye yeto jiraji la tudirikuhu al-absar gwene bwokanula amaaso toyinza mmulaba naye wahuwa yudiriku al-absara ye buli watu muddu waali amulaba katuwesigamire kwoyo omulamu atafa yagamba nti watakalubaka fi sajidin mbakumpi nnyo naawe ng'otadde ekyenkyowa oteeka ekyenkyowa nsimba naawe nnyo siina kaseera kenkulekerera naam oyo gwagamba bw'obanga oli mbakkiriza gw'obakkiriza gw'oba weesigamira teweesigamira mwaka kubanga tegugaba teweesigamira mwaka kubanga tegugiraki tegugaba nannyini ggaba ssente ya Allah yabisutu rizqa liman yasha wa yaqdir ayanjululiza zikigwa abayagadde n'akendeeza n'akendeeza abaali abagagga kwebate bebagagga olwaleero sibagagga baavu balunkupi abaali abagagga ku lwamiini bebagagga olwaleero la onoonya n'edduuka ly'omunubbi mukimpu kibuga nge tairirimu yakbidu wa yabsitu ayanjululiza n'agiraki gw'oba osigala gw'oba osaba kubanga ye obugagga obubwe tebuggwayo kkiriza Allah kyagati inna alladhina amanu atagenda kufaafaaganirwa ye mukkiriza oyakkiriza nti Allah waali teri kinene gyali teriki kasi omukkiriza nti waali tobaayo kyotya
Toba ayucho labanti chiri waguru nyo. Toba ayucho labanti chizito. Kumbanga nanyini buyinza wali. Nanyini buyinza ajachi? Wali. Firauna ya gamba Musa. Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Abang. Mulabaka sajja kano kibaba tumidde kaguka daru ogahma zen sirikatonda kalaru naba gama chabanga alai salimu luku misra temulabanga anze kabaka wa misiri mulabayo mulalatarizi wahadhihi la anharu tajiri mintati migajije nyumba ya angejiku lukutu chiche mchamanja temujala musagameri ya jana iyo mchano nyache jana jemulabaku ama ana khairu katimbabuza mulaba mutya kunze ne Musa ani mulungi nza mulungi oba Musa naga Musa na ye mutalaba singa kala abaddaga ngabo agamate aina katonda u laula ulqiya alayhi aswiratu min dhahabi kale katonda woyo singa ya musizo olukomera ngalwa zabu anogola ko bunogo zinagula byayagala au jaa ma'ahu malaku oba yandize ne malaika anga ye muwerekera Naye Musa akulide wano. Fastakhaffa qaumu. Byayogera ebigambo eby'abantu be bakuba emizira. Yegoka teri akusobola. Fa ata'uhu ne bagonda. Bwakeere nkya Allah n'amugamba nti nja kukwata. Tebwaziba. Lwaki Allah waali. Tegereka. Allah waali. Mukirize. Kiriza nti ya kulisa sigo werisa ya gabirida ya simula kumawani kage lafuna wa mutwalo ngeriyano nye kumyezi songa na yewe okolira wakolira meja anonye ze chatunda zijizechi gweno tunde mitwalo kumi mwini mudalo na baonga tatunze na kubakube nsao na kubakube anga teziriwu obutakirizabwe Allah na amaliri zanga ategwa kwa chidwe fitina kunjo na alabika mulogo ya tunza atanga ze situnze wera bidenti agabari wa waguru mukirize musinze gobo kolere emirimu gobo tokolera seko omulimu tokolera seko omulimu tokolera mukazi wo omulimu kolera Allah Seka chitonde nga gwe kola chagambia wala chagambia Allah chayagala kola nebo gani zate chadiza obofudi duwachi gotino kusinza alio ya Allah tetusinza fe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndaba kufaru yaba sinza Isa tetusinza Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumugonde la bugonde ziku chakula gidi songa tetujiraji Wabula omulimu gye tuli kumugondera. Nti byazze nabyo tukakasa nti Allah we yabimuwadde. Gwe mulimu gwaffe wakati waffe naye. Kutulagirira ne tukola. Sote tumusinza. Mutegereka? Mukkirize nti Allah gw'olina okusinza. Onoomutegeera bw'otyo ojja kubanga toli mubafaafaaganiddwa. Bw'onoomala omutegeera. Illa allazina amanu wa amilu ssaalihaati. Allah ayagala bw'omala omukkiriza kola ebintu ebituufu by'ayagala. Obukkiriza obutaliiko mirimu tebuyamba. Songa ate n'emirimu egitalina bukkiriza tegiyamba. Otuusanga ogasse ebintu bimeka? Bibiri. Okuwa n'obwanyinize eyina imaani nga tokola omala biseera. Songa ate n'okukola ennyo. Nga tokkiriza Allah omala biseera okutuusa nga ogasse ebintu bimeka bibiri kkiriza okole nnyo okole nnyo tojja kukola nga bw'oyagala wala ojja kukola ebyoyo gw'okkiriza byeyakulagira olwo nno oli musiraamu mulungi bw'onooba si bw'oli ofaafaaganiddwa Allah tayagala muddu nti nze ndi musiraamu okoze eki buniya al islaamu ala khamsin okweyita nti oli musiraamu Omusiraamu oteekwa otulaga ebintu bitaano nga byo bikola. Shahadatu an la ilaha illallah. Tojja buzine tukulaba ng'osaala, tola shahada.
yagundi ya siramu se kubanga bauli doya tudeji shahada tegeleka ekamu sara batukula bango zoku sara echirozi cha fechi soka nugandi kwa ni musiramu sara na ye kachemira labi osigaze biyo munda Allah ya ajiraji newe gendeleza nganti Allah atera nyoku swazo mtu na yole sachori ya kulimba musalata limu tegeleka chora bae aya Allah jatuwa msuratu al-ahzab suratu al-ahzab Allah subhanahu wa ta'ala ya inabaddu bayo gilako nga basiramu nyo baringa wa muna umbaka baringa wa muna ni umsiramu wa bebabu langiriri la masoga Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nela bechitendo chiyabo gilako Allah ya gamba Allah nti walau dukhilat alayhim min aqtariha hamad waruwa abantu boli nabo ne singe vaya abantu ne bave bali ne bajja baba sinka nabo kana bokka thumma su'ilul fitna ne bamugamba ave muslim oba akole zambi lyonna Allah ya gamati la atauha achikola nam la gama tuwa matalabba thubiha tayinza na kugumi nkirizamu ukuja kaka sera kwa malango mwenye nyo laka ukaka ajirachi gurumalirize vigambo vyo nakukolida choo ya gala mwe ya gamba Allah nti malunina abanna abafanna beba choba koli mire bakoli mirua tegeleka echitabo chochua okola ulaganga oine mirimu jokola na yeto kirizanga utukulaba ango imiri demusalo sala tulabo sala hija wagenze na wajanga wakubila amatari neto kilizanga tegeleka ogenze okudde okuva mu hija ngebiko rwabiyoko la tebi manyu wangu wakombu siramu gulio mulimu abantu bagulabye neto nategera ya kutonda wandi wadojanga hija inache ijirachi che kuchusiza ezenga telina ngabo walio yonge dekobo ongezi kuono oneka abantu bakanda kwa haji nawe haji na yafu sobede ya kade maka andi bala babiyoko la tebijila Allah gati illa ladhina amanu wa amilu salihat akuwa agalo kilize okole ne mirimu obu kilizanga tebuli iko mirimu tebuga saa ne mirimu ejitaina bu kiliza tejiamba tuvola wa Allah ya yogela kubakabona abama kanisa nama sosoro tibamu namu ya gama ndi wala tajidannahum akarabahum mawaddata uja kusanga abantu wabe itanti babari kumuanjonyo na haba silamu naam uja kusanga abe itanti babagara nyo nachi na haba silamu haba yahudi na gama luachi ndi bi anna minuhum kisisina babagama timufe mulimu bakabona waruhoban timufe mulimu na haba sosoroti wa innahum la yastakbiruna bakabana tebeko gotabalaba sosoroti abamweto wazi sibe kiri hela emini mujabe bakola mirunji bakola nnyo bakisanya abasosoroti abo tegereka bangu nyeri buli bantu naye kiki ebintu byabwe bifa bibama lato kole emirimu ejo nibagama nti bakatonda bali bameka basatu bali meddu okutegeera omu naye mirimu gyabwe gye bakola mirungi bayamba abantu kiraba beetoowaza eri abantu naam kama olabanga ayina ebintu byakola akulaga nti ayinawo akabonero naye lwaki kamufa bw'amala obikola ebyo byonna ate bwadda we n'agamba nti bakutonda meka linnya lya paati lina lya mwana na lya mwoyo basi najjira ekifaananyi n'afukamira mu magulu gaakyo n'aga nti yoyo yennyini nkulabye eggwe Katonda wa amilu salihati kola emirimu emituufu tokola mirimu mirungi tokola mirimu ki wabula kola emirimu emiki emituufu nambye tokola mirimu mirungi wabula Allah atwagala kola mirimu mituufu so si mirungi banga buli omu ayina obulungi bwe buli kyakola alaba akola kiki kirungi
wa musamiza gamba akola kibi era yerangirira akola kirungi mu mageza agage bwagiraki gotola bayo mwe wagaliseka omusajja ono manyi na mwenda kansi muislamu le kubanga ozadde omukyalo muenzeeko n'omuzaalamu omwana muislamu mukyalo emagulete ate omwana gwozadde ye budala olabanga akoze ekyaki gwe gyoli olaba kirungi mpere omwana wange tutomutwala eyo makafiri wagenda okumwagala nga tomumanyi nti mukufa tewakimanya ani amuyonseza ani amuleze mu lubuto lwe kati omutwala wa lwotegedde nti asaana kubeera na mwana wo buli wali omubiitanga walabanga nga asaana tolabanga omuyita mwana wo nga ye allah agamba nti si mwana wo tukole emirimu emituufu tegereka ye salaayo gyosaala mulimu mulungi naye allah ayagala ogujja mumulimu omulungi ogufuula omuki omutuufu sallu kama raaitumuuni osali saala eswala nga yeeyo mbaka gye yagamba si yakigagga kukwata ku lubuto lwakyo aa siiri eno gyosaalanga empale zeera ettakala saala eswala nga ntuufu si yakubala bisenge kyamusamaza allah alhamdulillahi rabbil alamin ali musola bwaki alowooza ti ebya allah byakuzanyiramu maaso galaba eri gatunuulira saawa gawulira ngombe ziva eri ebidongo bivuga alowooza ti allah amweguya ti bwatajja afiiriddwa nnyo saala eswala nga ntuufu saala eswala nga ntuufu tokola mulimu mulungi wabula okola omulimu omuki mulimu omutuufu gubaako enjigiriza wogujja tekukuba olina wogiraki si byamagezi nti nkola nnyo ntegeera nnyola oteeka okuba olina woogusimbula omulimu omutuufu guba ntegereka guba n'ekigero naam guba n'ekigero kyagwo oba n'ensonga lwaki ndi mu swala oba n'ensonga lwaki okola guba n'ekiseera tosaalirawo oyagadde tigwe saawa mwenda kitundu alakibalakibalakibala ojja kusaala asiri nabbi yaga ntilika salatu lmunafiki eyo sala yakinnanfuusi eyo sala yakinnanfuusi n'addamu emirundi emeka obadde okola ki obadde mutambuze obadde mulwadde kiki obadde ozirise obadde mutulo kyambaddewo nga ntangadde ndi ku migugu ntunda leka esolaayo genda nabbi yaga ntilika salatu lmunafiki yesola akinnanfuusi ayagala mulimu mutuufu.